polisi ya Uganda erabudde abakaba parliamenti ababiri Alan Ssewanyana wa Makindye West ne wakawempe North Muhammad Ssegirinya ku nteekateeka zaabwe ez'okwekalakasa ng'engeri ey'okutuuka ku balonzi baabwe oluvannyuma lw'emyaka ebiri nga bali mu mbuzi ekoga. Omwogezi wa polisi y'eggwanga Fred Ennanga ategeeza bannamawulire ku kitebe kya polisi e Naguru nti polisi efunye bambega baaye bagibagulizaako nti waliwo enteekateeka ezirukiddwa abakaba parliamenti Alan Ssewanyana ne Muhammad Ssegirinya okwekalakasa mu ngeri emenya amateeka n'okutambula okuyita mu kibuga Kampala okwolekera parliamenti ng'ensonga gibeekalakasiza ya luguudo lwa Salama Road oluli mu mbeera embi. Fred Ennanga ategeezezza nti okwekalakasa okwo kumenya mateeka era poliisi tegenda kubakkiriza. Fred Ennanga agambye nti newankubadde bano balina eddembe mu ssemateeka okwekalakasa, bateekeddwa okusooka okutegeeza poliisi ku nteekateeka zaabwe ng'etteeka erifuga enkuŋŋaana bwe ligamba. Kyokka Ennanga ategeezezza nti ekikola makulu ababaka bano okukunga abantu beekalakaase olw'embeera y'oluguudo gye bamanyidde ddala obulungi nti KCCA eteekateeka kulukola. Fred Ennanga ategeezezza nti kaakano balagidde abadumizi ba poliisi bonna mu bitundu ewasuubirwa okubeera obwegugungo babeere bulindaala okukakanya embeera ey'obujagalalo n'okwaŋŋanga ababaka abo. Kino kizzeewo oluvannyuma lwa poliisi okukwata abantu 11 mu bitundu eby'enjawulo abagambibwa nti baali beekalakaasa nga bafumirira ekyabaka ba paalamenti n'abakungu mu gavumenti abeegabanya amabaati agabanaku abeekalamojja ne gagenda mu bitundu ebirala. Ekibinja ky'abantu bane 11 abaakwatibwa ssabbiiti ewedde nga kikutte amabaati mu bitundu bya Kampala eby'enjawulo kyawaliriza poliisi okukozesa omukka ogubalagala okugumbulula beekalakaasi n'abamu ne bakwatibwa. Abamu ku bo baasimbibwa mu kkooti z'amateeka ne baggulwako emisango egyekuusa ku kukuba omusirikale wa poliisi era ne basindikibwa ku alimanda mu kkomera eruzira. Abakristaayo mu bulabirizi bwa Eruwero batandise okweyiwa mu lutikko ku lutikko ey'omutukuvu Mako mu disitulikiti y'Eruwero oluvannyuma lw'olukiiko olw'obulabirizi okulonda Reverend Kanoni Godfrey Kasana ng'omulabirizi omujja agenda okudda mbigire bya Reverend Eldad Nsubuga. Kanoni Kasana alondeddwa olukiiko lw'abalabirizi olutudde ekisolo enkya ya leero era nga lulonze ne Reverend Barnabas Tibaijuka okuba omulabirizi asookedde ddala mu bulabirizi bwa West Rwenzori. Okusinziira ku kiwandiiko ekifulumiziddwa ofiisi ya ssaabalabirizi w'ekkanisa kikakasizza nti Kanoni Kasana waakutuuzibwa ng'ennaku z'omwezi 16 omwezi ogw'omusanvu omwaka guno ku lutikko y'omutukuvu Mako Eruwero. Kanoni Kasana yazaalibwa nga 11 omwezi ogw'olubereberye omwaka 1971 ku kyalo Ssekamuli mu Lukagwe wa Biyinja mu ggombolola y'e Bamunaanika mu Luweero naye atula obulokozi nga 17 omwezi ogw'omwenda 1996. Kanoni Kasana kaakano ye mulabirizi omulonde era alina ddigiri mu by'eddiini okuva mu Uganda Christian University gye yafuna mu mwaka 2009. Yayawulwa mu mwaka 2009 era anaafulibwa Kanoni mu lutikko ya St. Marcus Cathedral e Luweero mu 2002 oluvannyuma n'agendako mu Bungereza ne mu nsi endala eza Bulaaya n'agendako e Buyindi ne South Africa okutuusa lwe yakomawo kuno okuddamu okukakala by'emirimu mu kkanisa ya Uganda mu bulabirizi bw'e Luweero. Kanoni Kasana mufumbo era mukyala we ye Harriet Kasana balina abaana 7. Kaakana abakristaayo mu bulabirizi obw'e Luweero basanyukidde nnyo okulondebwa kwa Kanoni Kasana ku bulabirizi ne bamusaba akolerere ennyo okugatta ekkanisa eno ebadde etaaguddwa mu bulabirizi obwo olw'entalo ezitata. Yerevan Barnabas Tibaijuka alondeddwa ku bulabirizo bwa West Rwenzori yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 8 omwezi ogw'okutaano 1975 ku kyalo Butungama mu disitulikiti y'e Bundibugyo naye atula obulokozi nga 5 omwezi ogw'okuna 1994. Reverend Barnabas ayina master's degree okuva mu Mountains of the Moon University Fort Portal mu 2016 ne digiri mu by'eddiini gye yafuna okuva ku Uganda Christian University e Mukono mu mwaka 2011. Yayawulwa ng'omudiikoni mu mwaka 2010 n'afuulibwa omwawule mu mwaka 2011 era abaddeko mukulu w'amasomero ag'enjawulo era omusomesa w'eddiini omutendeke.
akoledde mbulabirizi wa Renzori mu bifo eby'enjawulo okuvanga muvubuka era abadde nnyo mu kaweefube w'okukyusa Bayibuli mu lulimi olumanyiddwa nga Olubwisi n'okusomesa mu ttendekero lya Bishop Balia College. Yakeera okuwummula obuweereza bwa gavumenti ng'omusomesa n'asalawo okuweereza Katonda nga okulondebwa abadde memba wa sinodi ey'obulabirizi era omumyuka wa ssentebe w'olukiiko olw'abaweereza mu bulabirizi obw'eru Renzori. Revandi Barnabas ng'omulabirizi asoose mu West Renzori mu fumbo era nga mukyala we ye Alice Mbambu Tibaijuka ng'alina abaana babiri. Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda the Most Reverend Dr. Samuel Stephen Kazimba Mugalu mu kwogera ku NSBS oluvannyuma lw'okulondebwa kwa bano akuutidde abakristaayo okukolera awamu n'abaweereza abalonde okutwala ekkanisa mu maaso n'okwongera okuzimba obulabirizi bwabwe. Kale sabira abantu abo yano obulabirizi obwo abantu abo gye bajja mu mateeketeekero bulungi olw'okusobola okutuukiriza okuyitibwa kama bamukisa. Kati mu mbeera eno abakristaayo mu bulabirizi bw'eruweero basanyukidde okulondebwa kwa Kanoni Kasana ku bulabirizi obwo ne bamusaba akolere ennyo okugatta abakristaayo abadde bataaguddwa enkaayana ezitagwa. Nze Erifazi Ssekabira omukristaayo wano ku St. Mark's Cathedral eruweero. Twebaza nnyo Katonda olw'okulondebwa kwa mukadde waffe Reverend Kanoni Kasana n'okubeera omulabirizi waffe ow'okuno w'obulabirizi buno. Tusaba Katonda amuyise ayongere okumulabirira n'okumugabirira era n'okumulungamya okutwala obulabirizi buno mu maaso. Emabegaka wabaddewo ebintu bingi nnyo ebibadde byetolola kulonda omulabirizi. Tusuubira nti eno y'enkomerero y'okwerumaaluma era tusaba Katonda amukozese okugatta abantu ab'obulabirizi waffe buno obw'eruweero otwala ekitundu ekya Luweero nga disitulikiti y'e Nakasibe ne Nakasongola. Bwala nga yagwala omuze okujja okutwala obuvunaanyizibwa bw'ekiweero ne tusaba Mukama amukozese kubanga Mukama yalonda abaana b'abantu tetulonda naye Mukama bw'aba alonze twebaza Mukama ajje akole n'abantu b'ekiweero. Abakulembeze besemba bulebe nyamivu olw'embeera embi ebyobulamu mu disitulikiti eyo nga n'okufuna eddagala mu malwaliro ga gavumenti kuba mukisa gw'amaanyi. Omusasi waffe Jimmy Ssekabiito kabitwe. Abakulembeze bano ab'enjawulo basinzidde lwerero lw'ebitakuli minisita w'ebyobulamu mu ggwanga yo Dr. Jenny Ruth Acheng bw'abadde atemivunike ery'okuzimba eddwaliro ery'omulembe liri ku ttala erya Health Center for nga lyakuwemmenta ensimbi akawumbi kalamba ng'ab'ekitongole ky'eggye ggwanga erya UPDF be bagenda okukola omulimo guno. Abantu bano bagambye nti okuva mu December omwaka oguwedde amalwaliro gonna esemba buli mubadde temuli ddagala yadde empeke eya Panadol naye okuva lwe bafunye eddwaliro lino kibawadde essuubi nti byonna byakutereera. Otulonkingidde okufuna eddwaliro lino erya Health Center 4 nga musemba buli okuva mu December temuli yadde Panadol okuva ku Health Center 2 Health Center 3 neno gye balonkinga leero bana batu wabawo kikoleddwa nnyo kyanjawulo okumbula ebyobulamu bya Uganda bannayuganda tewali nnyo essuubi lyabo nilowooza nti ligenda kuba lyanjawulo ku kino ekironkingiddwa leero. Tubadde ne Health Center 4 emu esemba kyokka ng'okutuukawo obutuusi abantu baffe bakaluubirwa okuva wano bali tuuka esemba buli si wangu wakumala gatuuka amakubo sige malungi ennyo n'entambula yennyini eya bulijjo nayo si nyangu so abantu baffe badde mukaluubirwa kyetulowooza nti ketutandise okufuna Health Center 4 bangwe mangu okuduka bunambiro ate wabeyo hospital zino Health Center 4 jeziri ikiriza singa omuntu asuka wano lwaki tuchaduka paka Masaka kiche kisolo kuchuka mukulonchinga chino tubelanga at least butuva kuchino tugenda butere evesemba buli nituba nga tuli independent pange miaka jitumaze nga tuli district okupaye bali tuwemalizi denga tulina liyecheta agisa singa tuwade tuwa loza daku yobulamu nze nakatwe Jamila Mtebi kansalo mchala achikiro mluka gwen na kondo kusawe no fenga bantu belu ebitakuli tulibasanyufu nyo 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 olokuwa anti tufunye dwaliro edene bweri ti erigenda okubako okulongo saba kyala sendi mukyala atenga nchali mute myaka ejange kicheta agaba baby nyo mukisa mulungi nyo okubanga services ezo tugena zifunira kuumpi ye Dr. Jenny Ruth Acheng agumiza bannasemba bule nti bafuna eddwaliro erijulirwamu okwongera okutereza ebyobulamu byabwe kyokka n'abasaba okukwata n'okuwagira ennyo gavumenti eno babeeranga baagala okufuna ebibala byayo. Ye minister Haji Kyeyune Haruna Kasoro asabye bannasemba bule okulonda abakulembeze ab'omuzinzi era abasobola okubasakira. Beesimbawo tolonda mulonzi webuuze kibuuzo bwe mulonda anaafuuka ki kakati muli mbatenya ebizibu ono bwe mulonda anaafuuka ki ababaka okubadde Soda Ssekikubo ow'Emiyaga
David Kabanda, Central District General Patrick Nkaluvo, Ona Babatewo, Mukolo Kuno. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Singa okkiriziganya ne landiroodi ku nsimbi z'oteekeddwa okusasula kyokka ne yeefuula ddembe lyo okumuwawaabira nga munnamateeka Judy Mbabaali bw'annyonnyola. Mu tteeka eppya erifuga obupangisa waliwo kye tuyita fixed term tenancies. Kino kitegeeza nti singa omupangisa ajja n'agamba nti njagala kupangisa wano emyaka etaano, ne mukkiriziganya nti ojja kupangisawo emyaka etaano era ne mukola n'ekiwandiiko agreement, essente ze mukkiriziganyizzaako zaasasula omwezi ogusooka n'oguddako zaalina okusasula mpaka emyaka etaano lwe giriggwaako. Gwe Land Road tokkirizibwa ate wakati awo kugamba nti nnyongezzaamu zino oba ziri zina kusigala zezimu mpaka emyaka etaano jimwakkiriziganyako bwe jiggwayo.